Saagala ogisubwe ate nate. Macbain Shapiro, Great Oz Entertainment bakutuusako entandikwa era nga tugenda mu maaso. Ekyali ntandikwa Christopher Walken ku screen nate Maria Conchita Alonso. Ekyali ntandikwa Macbain ye firimu okuva mu KB Videos. Saagala bagikunyumirize. Ekyali ntandikwa Macbain ye sinema okuva mu KB Videos. Polel Monu Valley, South Vietnam, Machi nga 29. Bino byaliwo mu gwa 1973. Ekyali ntandikwa Michael Ironside. Kyekyasooka okubaawo Steve James mujjukire mu firimu nga American Ninja nga kuwaliza nga Jackson. Firimu yabasita berere J Patterson naye tosanye musubwa. Ekyali ntandikwa mujjukire mu firimu nga Uncommon Valor, Tiggy Waits. Ekyali ntandikwa tugenda maaso kuva mu KB Videos jingo nga bulijjo. Saagala ogisubwe. Macbain, Victor Ago ne Hector Ubari. Kakati tugenda otuuka bamuntu nsona b'Amerika bafubutuseeyo gye bafubutuka banoonya omulabe tebamulaba. Russell Dennis Baker ng'akoleza nga pilot Dare. Bamuntu nsolo Chick Vanera akoleza nga Santos. Jesus Christ, we came in here completely unchallenged. Bagenda otuuka banaye bali wano tujja kulaba nga tusanga omulabe katwaba kubaawo balabe basanze bannaabwe nga tebalina kye baliko nti tubakuba tusanze balabe mwali badde mulwanya mmwe nti ate tolengera eri security eri gguluggulu. War is over. Bamuntu nsolo mbu olutalo luwedde. We win? Tuwangudde. Santos abuuza banne tuwangudde mwewana nti luwedde. Yeah, let's boogie. Owayi sirabye wadde kaguku n'akamu nange olutalo terunyumidde engeri gye luweddemu. Donna Diseta casting designer. Kale nga baze okukitegeera nti olutalo luwedde, Abamerika bali balina okukwatamu ebyanguwa baddeyo ewaabwe mu Amerika balabike bava mu Vietnam. Zino nzibawadde dola muzisigaze. Santos yali muntu nsolo ow'ekisa alumirirwa abantu ba bulijjo. Kati njavu wadde temunsaba ndala n'asigazaamu lwa 100 era ennyonyi neerabika nti yolekera egende. Yali alina omutima ogugaba ssente Santos naye asigazaamu lwa 100. Abamerika ne baleka ne boolekera okuddayo ewaabwe. Ekyali ntandika okuva mu KB Videos. Saagala ogisubwe ate nate. Macbain, Macbain nga boolekera. Ekyali ntandika okuva mu KB Videos. Jackson yawulira obusungu okuva nga tebakubye aduyi. Leonard Shapiro ne Aran Solomon, executive charge of production. Ekyali ntandikwa aduyi wuli wali. Breaking left. Bamuntu nsono bano Akavietnam ne kabaweereza ekikompola. Read the paper. Bamuntu nsolo batandika kuyomba kati olwo luwedde mu helicopter obusajja obulengera bukyatuweereza ebikompola gwogamba olutalo luwedde. Tuyite side ki? Okalabye bukyaliyo. What do you want to do? Kikyayagala okumanya kati tuge tukebere lwaki katuweereza ekikompola. Tugendeyo bamuntu nsolo nti telunagga olwabo lwaki katuweereza ekikompola tugendeyo gye kasinzidde. And it is a bad mood, dog. It looks empty to me. Tugende tubulage tetunyumiddwa nakunyumirwa batuzayo bati obusajja bukyaliyo batugamba luwedde kati lwaki butuweereza. Be bamuntu nsolo tugende tubulabe bwekyusa ennyonyi ssebo. Era pilot yali talina kulabika nti abawakanya kubanga bamuntu nsolo bamanye neeyisa yaabwe kiyinza omuviiramu emitawaana. N'akola ku kyokukyusa ennyonyi asooke baddeyo eno eri kano akasajja akasinzidde ne kabaweereza ekikompola. Ogenda okudda eno. VC, POWs, surface stairs. Heading olengera okusinza etulabye tugenza okulengera nga waliwo bu VC 25 n'abasibe 10 Abamerika awo tugendeyo. Bamuntu nsolo nga Jackson baali bakola ku kyokulingiriza era nga yefunguwa balabala mwana mulenzi ono Steve James bagenza okulaba nga waliwo Abamerika saako n'abasibe abalala abatali Bamerika naye nga mu Vietnam yabanywezezza. Kaakati babaga tetuleka Bamerika bannaffe awo olwaffe luba terunaggwa. Kyenagambye kyeno firimu yesaana olwaleero ekyali ntandikwa. Kaakati balina wano ebaleeta abasibe nga omanyi omu Vietnam eneeyisaye si busajja bwa muzannyo bu VC Viet Congs nga baddira afande w'Abamerika nga bamuwa kawero kamu bamuleeta mu keegi basalo bamuze mu ŋŋumi. Konshen ye mukulu aliwo. Konshen amatu g'Abamerika be yasaanyizaawo gayambala nga necklace, gabaddira afande w'abasibe Abamerika. Bamutadde mu keegi nnaku ziwererako ddala talya, kati bamutuusiriza mu ŋŋumi saako n'abasibe abalala. Ogenda maaso n'obasibira mu mazzi, mu mazzi mwe bakusibira. Kumbe muntu nsolo atuuse, mwana mulenzi Jackson. Eno no firimu ekyatandika butandisi, kati gyokoma okwangwa tugitandikire wamu oba ofunamu ng'omulabi. Ekyali ntandikwa, Omumerika agezaako kyasobola, naye nga bwomanya enjala kekuluma buli eno buli mukuwagira Obuvietinamu tebusuubirayo kintu kira kyonna. Gwe sokojje, sokojje, sokojje. Bamuntu nsolo batandika kyabadde kibanyiziza okuvayo nga tebalina gwe banyodde. Kati afande naye yerwanako. Ekyali ntandikwa eya McBain nga efirimu okuva mu KB. Ogenda okulengera ono Omumerika si mwangu, ono Omumerika si mwangu, naye Obuvietinamu bugenda maaso n'okuwagira, buwagirira ddala, naye omusajja asukkulumye okusi. Kumbe komando, mukola ki wano? Bantu baffe bafa, muli wano muli muku. Ekyali ntandikwa McBain, ekyali ntandikwa, afande bamugonzeza musajja wattu, bali mu kuseka busesi. Ee, kakati gwe ojja kusigala wano bwoti, saagala kuleka nga olimu olwatoma. Ekyali ntandikwa kawagira kyekyo awo kyekyo kyekyaki kyekyaki. Jackson komando ekiri wano, ekiri wano, ekyali ntandikwa, ekyali ntandikwa. Kati musaanya obusaanya, musaanya obusaanya. Lieutenant ono w'Abamerika yali akulembedde abasibe. Bas bas, kikomando, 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 kikomando. Laba emundu, laba ekintu ekyali ntandikwa. McBain komando, lieutenant, tunulira, laba emundu, laba emundu. Kumbe no helicopter naye akomye, bajje balabe. Wulira ekintu, wewunya ekyatandika, wewunya ekyali ntandikwa. Nze nagambye etandika butandisi. Wulira emundu, laba emundu, laba emundu, laba ekintu. Eh, nabagambye, sabagambye launcher. Ekyali ntandikwa, ekyali ntandikwa, ekyali ntandikwa. Jackson, kiki kino? Kiki kino? Balina amaddu, balina amaddu. Kibadde kibalumya okuvayo nga tebalwanyeko. Lieutenant ono Omumerika mu pulaani yali talina kuwonyezebwa, naye olwokuba bajoza abaami bano Amerika nga bagenda, naye kati mazima okutukubanga kopa Santo di Santo Santos yawonyeza lieutenant. Ali majje g'Abamerika, naye nga nzaalwa y'Abakolombiya. Eh, lutalo luwedde, lieutenant ku lieutenant. I owe you. Gwani najjayo akasente n'akayuzaamu. If the other half of this bill ever finds you, Ekitundu ekirala ekya sente zino ekikusanga, pay me back. manya olina okunsasula. N'asigazaako ekitundu. Santos. Nze Santos. McBain. McBain, bonna ba lieutenant. Kale lieutenant ono yasanyuka nnyo lieutenant munne obutamuleka mu Vietnam, era ne bakkaanya nti munnaye akatundu kano aka ssente wetuddiramu okusisinkana, wonna woolabira akatundu ako nga kakusanze, ng'omanya nti neetaaga obuyambi osobole okunsasula. Yentandikwa kati Medellin, Colombia. Wayitawo emyaka 18 oluvannyuma lw'okuva mu Vietnam. Emyaka gino 18 mu Colombia ki ekiriyo? Colombia abantu betulengera bakutte emundu, bambalidde emigemera wala, naye nga tekuliiko alina kyambalo kijjudde ekiraga nti nno abaserikale bano oba baligwa mu kiti bwe kiti oba kiti bwe kiti, naye nga beekubidde ebbali w'ekibuga obumu ku bubonero obulaga nti abantu bano baaliba nga bayeekera. So nga Santos ye bwe yamaliriza emirimu gy'Abamerika egy'amagye ng'omujaasi wa Amerika. N'ajja mu bantu be ate asobole okulaba ng'alwanirira eddembe. Kaakati abadde yakatuuka mu katundu wano. Eno etandika bagiyita McBain. Santos agenda otuuka eno. Christina. N'atuuka ewa Christina. Christina okusinziira ku nywegera n'alaga nti yalibanga si mukyala, wabula aliko bw'amuyita. Why I must do it now. N'amugamu ne bakunoonya nti ensonga lwaki nina okugenda kati. God will protect me. Munne Katonda ajja kunkuuma. You speak of God. Oyogera nnyo Katonda. Allow el presidente to leave and the children to starve? Naye kati abaana bonna banaasigala munaye mu njala eno. Ye sister we baakula bonna munnange, naye olutalo ne lumugjawo ne lumutwala olwa Vietnam. Okuvaayo genda okudda n'alaba ng'alina okulwanira ate Abakolombiya. I mean, really need it. N'amugamba, munne njagala ndabe ng'ekintu kino nkikola kuba nkyetaagira ddala ekyokulwanirira abantu. Name of Bobby McBain in New York. N'agamba, nina gye ŋŋenda, ŋŋenda kulumba, naye nina akatundu ke ŋŋenda okukuwa. Singa abawo obuzibu, ogenda genda mu New York onoonye omuntu gwe bayita McBain. Give him this bill. Bw'omulaba muwe bill eno. Brendes. Sí. Our time has come. N'amuga ekiseera kituuse. This time the CIA said they will help us. Ay, Roberto. The day you believe the CIA is the day you die. N'aga nti olunaku lw'okkiririza mu ba CIA lwe lunaku lw'ofa. Kyekibi kyova olaba nsaagala nnyo okkiririza mu Bamerika abo. Baagaano tuwa obuyambi mu lutalo lwe tuliko olw'okulwanyisa nakyemalirira kale Omukolombiya eri abafuga omukulembeze, ate nga Santos alwanirira abantu ba bulijjo, kubanga lwa ebikolobero bingi ebibadde bebakolwako, naye agala leke nti nno munaye mukulembeze oyo amulwanyisa ye Saabayeekera Santos. Kale ku lulumba lwe balumba Sinziggu, agenda maaso n'okusiibula ab'eŋŋanda ze saako ne sister we munange asobole okweyongerayo. Santo kyekyo, Santo di Santo. Omanyi munaye abawagizi bo buli kiseera bwoba ogenda okubaako nekyotandika, obuwagizi bakwata ebisero ne bakanyuga gy'oli. Ekyali ntandika okuva mu KB Videos, etuusibwako Samona Products, Nalugema Sons Computer Center, era nga tusinzidde Kajansi KB Base, era nga tugenda mu maaso kaakati. A gift for El Presidente from Simon Escobar. Njagala kulaba mukulembeze, era nvudde wa Señor Escobar. Bwe baba bava wa Escobar bakyabazze. Sigan nomás. Oh, mubaggulire, mubaggulire. Escobar aweereza bano olwawula ndi kuva wa Escobar, ate nga yali mukwano gwa mukulembeze. Eh, ne babakkiriza bayingire ne beeyongerayo ddala munda maka g'obukulembeze. Kaakati mu maka g'omukulembeze, abagenyi abagambibwa okuba nno bavudde wa Escobar ne bajja omukulembeze, security wali ready top. Onagenda okola ava ewa Escobar n'abalabirira nga "Ah, balabika ava wa Escobar." Baana bakola abanyirira, kumbe yekera batuuse dda. Santos atuuse wano, waliwo amaka g'obukulembeze, ate waliwo ne rediyo ey'eggwanga, waliwo ne TV, byonna biri awo. Kaakati awo Santos wayagala ka side eno ey'ekiwayo eriko side y'ebyempuliziganya. Bannaye gwe Santos emunsabire gracias. Ee, bannaye Santos baze ne silencer ziri zennyini. Kyebasinga okwagala kwe kusooka okufuna ebyempuliziganya basobole okola nga bamalako. Eh. Silencer ze bakozesezza kati kweyongerayo aze n'ababaaya kyasooka okwagala. Fellow Colombians, Mikwano gy'Abakolombiya, farm figures have far exceeded our expectations. Byonna byonna byetugenda mu maaso byetulaba bye byetubadde tusuubira. Omukulembeze agenda maaso n'okwogera eri abantu, ensi emutunuulidde ku TV y'eggwanga saako n'ebyempuliziganya okuba nga bigenda mu maaso, amalediyo gonna. Biki byayogera eno zireese zireese abaka ku luno basazeewo okukola ki? Soon, Alla as will bafubutukidde eno wansi. again. I know how much we all enjoy to watch them dance. Omukulembeze ne bamukulembera. Santos, Santos saabayeekera kyatuuse nakyo kamera nti gano gatunda, gano gakola kamera. Baasi The Liberation Army has seized control of Colombia. Ejje erirwanirira emirembe limaze okulabika ndi lida mu control ya Colombia. Recognize us and provide us with immediate support. Tusaba Amerika mangu nnyo ejje etuyambe n'obuyambi bw'amangu ddala. Free and democratic elections. And Twagala mu bwangu ddala batuyambe bategekewo akalulu akalungi ate nga kabwenkanya. for murder and drug trafficking. Era tubadde tusaba omukulembeze ono alabike nti tukikolako mangu avunaanibwe olw'okugenda maaso n'okutirimbula abantu abawera saako n'okukusa enjaga. But without the support of the United States, Naye atali buyambi bwa Amerika, we will be unable to survive. tetujja kusobola kuwona. Omusajja ono engeri gyali alina ogw'okutunda enjaga, abo banda bangi nnyo abakolagana naye, abamuwagira, abamusapootinga. Kati kyogamba omuwambye ssebo, oteekwa okuba nga olina amaanyi ng'oyambiddwako ku nsi nga Amerika. Era abamu ku baserikale baba tannabakikkiriza, bagenda maaso n'okuyiya pulani yonna yonna. Omukulembeze bamuwamba batya? Santos yeeyita ki? Tugenda maaso n'entandikwa McBain, nga efirimu okuva mu KB Videos. McBain, McBain ye firimu egenda mu maaso kati. Amerika amaze okitegeera ekintu kino, balina okulekana banoonya ekyokukola ekyamangu ddala, kubanga obuyambi, jjukira nti nno basabiddwa obuyambi, nga balina okuyamba Santos mangu ddala. Santos balina omuyamba, omuntu ono yawambiddwa aleme kukola mitawana gyonna gyonna. Omukulu aba ali wano mu biseera bye byeddembe, alina ali mu bwanyanja aloba nti kiki. Kumba Amerika nabo bakuŋŋanyiza kye bakuŋŋanyiza, ate eri tulese omusajja akuŋŋanyiza amagye ge gonna gonna, awambye, akuŋŋanyiza abayekera bonna bonna n'awamba omukulembeze. Kati n'omukulembeze yena bamukkiririzamu, mutwale eri, twabakowa naffe, tetwabagamba naye tetwabagala. Tugenda maaso kati. Amerika ki kye batuuziza ekyamangu? Tutuuka mu bakulu. Entirely on their own, without any assurances whatsoever from us? The state has had absolutely no prior contact, Mr. President. Owekitiibwa omukulembeze, Amerika bagenda maaso n'omunyonyolamuku. My agent, totally without authority, may have led them to believe that we would help. If Bali bagenze maaso ne balaga nti tulina okubayamba. Direct up to the compound, now. Omukulembeze takkiriza kumala gayamba bantu abo, lwaki? As we had no prior knowledge, sir, there's nothing we can do. How long can they last? I'm sure the CIA. Tetulina nkolagana nayo dambo gye tubadde naye abayeekera abo, kiki? But by the time you finish them, Nkakasa ba CIA babadde balina kye bagenda maaso n'okunoonyeza, naye tebannazuula abantu bano bulungi ki bwe balina abayeekera. Amerika okuyamba eba emaze okutegeera ebikwatako, baga tebabamanyi. Ate nga mwana mulenzi ono yaliko Omumerika, komando Omumerika, naye teyanjula nti naliko omujasi wammwe, wabula yayogeranga omusajja alwanirira Abakalombiya. Position, but nothing yet from the Americans. Tewanabaawo kiva mu Bamerika. Nothing. Tewali. Ha. Nga tannabaako nakyafuna kuva eri Bamerika, amagye gakyaliyo agatannaba kukkiriza nti go gawambiddwa, era ali munda yawambye omukulembeze akyaliyo ku lulwe. We cannot hold out much longer. Abakulu basazeho batya Amerika ku nsonga eno? Call on the government of the United States of America to please help us. Tusabambye gavumenti ya Amerika etuyambe. Sasa mukuje pande hii, kila civilian, kila civilian mwenye anataka ingia hapa mwonyeshe ye kabisa. Ha! Twakowa, twakowa. Abaserikale baali badde bakuma omukulembeze yawambiddwa mu eri, bakuba kibooko, bali bakyatereeza byabwe kuzanyazanya wano kenako naleeta lugezigezi yakapa. Bawambye ndio nini? Bawambye ndio nini? Kama mi nasikia mtu hapa mwenye anasema ati bawambye, ataona mimi leo. Ne banywezayo ku bantu, abantu ba bulijjo. Kati gwe bogamba olwanirira abantu, olaba gwe bawambye mafia, omukulembeze oli eri adiringa nenjaga. Bawambye ndio nini? Bawambye ndio nini? Bamaze kuwamba ndio nini? Kati eh? Agenda okulaba abantu batandise obabonyabonya, babateeka wansi wa tanka zino zi APC, bababateeka. Oba oganye okuta omukulembeze, tugenda kutta abantu boyagala. Ayina abasajja be wabweru naye abamulwanirira. Get up. Amuka omanyewo emundu yabakabaka. A la baranda. Alina emundu yabakabaka. ¡Apúrate! Ate mangu vambi omuzenyo Santos alaba eri abantu bafa. Jangu oyogere eri abantu okusinga okunzitira abantu bange. Sooka ogyogere eri abantu. Baagala banyigira wali mu tanka ziizo zimajegere, mwebaagala obanyigira singa baba tebatadde mukulembeze. Temukkiriza, agamba temukkiriza. Wetoka banaye, temutta. Kale tuwagira mmwe, tuwagira mmwe. Temukkiriza byepanka. Balaga obukoowu, obukoowu omukulembeze. Nedda, tuli bammwe, tuwagira mmwe, tuwagira mmwe. Gwe mulekeraawo. Alaba abantu bafa. Ee, sebo, kwata mpamba netota bantu. Bamukwasa emundu. Ekyaddirira twawulira sasi. Omusajja Abamerika gwe badde basuubira kyakoze alesi kye babadde basuubira. Hey! Ekintu kino ekikoleddwa kyatwalibwa bannamawulire bangi era ne kigenda ku buli mawulire. Nga omanyi munanga, amawulire ennaku zino gatambula. Tuddako Lieutenant McBain awuliriza okulaba amawulire ripooti. Kibadde olero mbwangu abayekera mu Colombia badde begagamudde ne bamba omukulembeze essaawa eziwezeeko, naye gye biggweredde ebituuse mu kugaana ambu abayekera ne balemererwa nga balaba abantu bafa, kwe kusalawo omukulembeze Subversive activities against the Bojorquez government. okusinziira ku bikolwa ebadde bigenda mu maaso okukola ne gavumenti. Omuyekera we yatuuse yabadde alina ku buwagizi, naye munne olw'okwagala abantu Ono ekifaananyi agenda okulaba Santos eyamujja mu Vietnam bamutulisiza, alaba nga n'amukubya amulaba. Yeah. Lieutenant. Linda bano abaami. Decorated gwe eyamuwa akatundu ka ssente n'amugaa akatundu ekali kutuukirako, omanya ndiba nange neetaaga obuyambi bwo kaakati. Bw'atunuulidde engeri gye bamutulisizza munne we baakuba emmundu, n'anoonyanoonya mu money purse ye akatundu keyasigaza akasente ke kano. Yayuzaamu oli n'agenda n'ekitundu n'akirekera McBain ng'amugye mu kkomera lye ba Vietnam, n'amuga akatundu ekalituukira ndiba njagala obuyambi. Kale nekirabeka nti okufa kwa Santos kuleetedde abayeekera ba Colombia okusigala nga bali mu mitawaana, buli omu n'ajjayo ekyobugagga kyalina banoonye entambula oba obuyambi bwonna obusoboka okusobola okufuna akasente akwongerayo sister w'omugenzi, balabe nga olutalo lugenda mu maaso, kubanga gwe batunuulidde kati okuva Santos lwe yafunye ery'oku mutwe. Adios, goodbye, adios, adios. N'asiibula agenza alabe ng'ayingira Amerika. Obuyambi ng'ali mu Colombia tajja kusobola bufuna, ate gavumenti ya Amerika nga gavumenti jjukira yagaana okuyamba abayeekera bano. Era entambula eyasooka yali ya ndogoyi, ng'aliwo akatemerero okutuuka ku ntambula ate eziddirira. Sister Christine nalabika nti yeyongeddeyo ku nsonga y'okulwanirira abayeekera bano, kubanga yasigaddewo ng'omukulembeze mu bayeekera, era nga ki ekyagwawo ku brother kyo kyalagwa wonna wonna. Balina be bakolagana nabo eno mu kibuga. N'agisigaza endogoyi erina okugenda ate ekola ekirala. Entambula eyo esobole okukola ekirala, embalaasi asobole okukola ekirala, os asobole okweyongerayo. Donk eba ndogoyi, naye eno os mbalaasi nga yeyongera. Christine yalina okugenda mu Amerika okulaba ng'anoonya okusinziira ku ndagiriro brother we gye yamuwa. Kale oluvannyuma ennyo ng'amaze okutambula akatemerero okusobola okutuuka ku kigendererwa, kubanga gavumenti ya Amerika omutima gwe yalaga gwogwayo gwategerekese, era nga waliwo ensonga z'otayinza kugenda maaso na kunoonyereza. Gavumenti lweba esazeewo wabaawo ensonga. Kati okujja kwa Christine ono kiki? Tutuuse mu Amerika, bakugamba nti ye manyiddwa nga Land of Opportunity. Yeah, he's up there. Okubuuliriza McBain okusinziira ku ndagiriro yayongera okulagirirwa, naye nga emyaka egyo egiyise 18 Abantu bano kwegamba okubanoonyereza simanyi bakinaaba kyangu. McBain emirimu gye yaddamu tulengera eno kwegamba mirimu ki? Musajja atwali mu byakuyiiya welding gy'omusanga eyali lieutenant agenda otunulira omukazi yajjayo katundu nti oba nsata luyi lunsate naye nze ako kebampa. I've been expecting you. Mbadde nkusuubira, lieutenant, kyokka kyeyogera mbadde nkusuubira. Emyaka 18 okuva lwe yawumula amagye, naye rank eyo temala gavaawo. Ekyatwala akabina ku muzeeyi bwekidda kino nannyiniko. Kaakati gye tuzze Peasants coca leaves to chew on. Nga bagenda maaso n'okwenyumizaamu ku mbeera. Everybody was stoned, everybody was happy. Buli omu yali bulungi era nga buli omu yali musanyufu. They stopped planting food. All they wanted was coca. N'agamba muna ebintu byonna byonna balekerawo ebyokulima emmere byonna byonna kye baali baagala kwe kuleka nga bagenda mu maaso nakulima njaga. How poor the people were. The kids had new clothes for N'agamba nti ffe twakizuula oluvannyuma ennyo nti ekiyinza okuleeta emitawaana. Kati fe abalina abaana obakuza nga bamanyi nti ekiyinza tubeezaawo njaga nti tukiraba bubi nnyo. Annyonnyola lwaki baagenda maaso n'okwawukana n'omukulembeze ono okusobola okubeera nga bayeekera. It up. If a judge interfered with his affairs, he blew him up. Ye Christine annyonnyolamu brother we lwaki yakola ekintu kye yakola, naye ate n'afundikira nga bamukubye ery'oku mutwe. At first it was impossible, but Santos is such a good Yaga nkyali tekisoboka ku Santos. Yali amanyi ajja kusobola nga Santos, naye nga sister yalaba nga Santos yekka kiyinza okuba ekizibu. I guess that helped. Munnaye ye kyasaba singa kiba kiyambye, kiba kisobose obuyambi obwo. When I was about 17, I went to this famous concert, Woodstock. Getting there, the traffic was so bad, they closed the New York State Thruway. I had to walk the last 25 miles. Kale n'okusinziira nga bwagenda maaso nomunyonyolamu ye we yamaze okulabika ndi afuna amawulire kiki yagezezzaako amangu ddala okuba nga ayiiya okusobola okutegeeza ku bekikwatako, era abadde akyayiyayiya akasente akamwongerayo kubanga naye yafuuka muntu wa bulijjo, sente atega ntege. Read about it in the newspaper. Atega wezigaana n'atega awalala n'atega awalala. 500,000 people. Muntu atega okuva ku makya. 3 days. Not minding. Ebintu ebyamuyambibwa kwegamba yewunya n'okwewuunya omuntu gweri amanyi nti oba aliddemu omulaba obanga alina waali nga basinkanye oba kasimu yagenza omulaba ku TV nga bamusuna sasi. Ekyo kyo balina okukwatagana ne sister mutuze mulungi Amerika. Does this rebel army have any money? Olinayo ku ssente wentandikira okuyamba omanye ebyekiyekero olina okuba nga weesobola. Ye alina obukugu, lieutenant, myaka 18 yawumula ne rank eyo myaka 18 egiyise najjayo ebinusu zino tezimala. Eh, tezigira wadde akatini. Despite huge loss Kaakati gye tudda, tudda ku mirimu, emirimu egiri eno mu Amerika, bizinensi nyingi eziriyo. Year, you still refuse. Westitron bali eno bali mu bizinensi. Can you possibly justify Abaali bakomando bafuuka ba bouncer, bakuma bagagga. Akuma omugagga singa abaawo waliwo emitawaana. Mr. Button, Westatron owns two Gulfstream jets, which cost us Bakayana mu bizinensi. To operate. Macbain ng'atandika okukuba obusimusimu ku busente buli obutini sister bwe yaleese. Tuddako mu ddwaliro Goldwater Memorial Hospital. Detective Gill. Detective Gill. Sorry, correct? Munne tetulina misango. Ono Detective Gill ayagala ki? Dr. Janice Stern to OR. Detective Gill azze ku ddwaliro ayagala ki? Kubanga aba detective ebiseera ebisinga balina byazze okunoonyereza. Gone bad. Six bullet wounds, two to Detective Gill ono yali komando nga America naye nadda mu poliisi ka detective. Tudde Jackson gyakuma abagagga bayomba. Omulimu gwakola gwakukuuma singa baali wayagala okutta omugagga nga mukyamu, naye mba mulwana bya bizinesi takutaasa. Door with his ass on fire. Yajja kukutaasa kulwanirira singa abaaliwo omubbi akusaanyaawo. Ebya bizinensi tabiyingirira. Bleeding. He isn't dead yet. Look at the brain scope. Ono yali komando, naye ate kati yafuuka dokita. We can use the Omuntu onyize bubi, kati omusse busi kyenkana layira. Bamanyira bya mundu, bambi bino banoonya bulamu. Ekyo kyomunansonyiwa wemba mmuse, naye nga si kyembadde njagala. You were supposed to protect. Obadde olina kunkuuma. Well, sir, it sounds like Mr. Barton was supposed to. Sebo, omwami ono abadde alina kuleka nti naakubanja byemu bya bizinensi, tabadde kibanda. Aba ali awo ekapeja ki bino ebyana agenda okulaba banne bamukubidde bano bana bali bakomando kisitole ki. You got a minute for me? Mwana, osobola okufulumawo okuwano nkuliremuku? Abadde detective. What brings you here? Omanyi wali komando ki ekikulesa? Couple of cocaine cows. Mwana, aliwo abakawuboyi abaali bakutunda enjaga awo ne babaleeta ku popi. I was riding shotgun. Mwana, kati nadde nkutte emundu. Neŋŋamba bano abatunda enjaga tusiba bakikwe kulumba ekomera ne mbagunda. I rode up with the van driver. He was showing me pictures. Nakoze bubaya saana kubanga yabadde aze n'ekimotoka kulabika nti abanunula nene mukubye lya ku mutwe, amateeka ne bagala tegakkiriza kwe kungoba mu popi. Kati ndi wano ndiyala, naye bamugobye, tebalina kye basobola ku mirimu gy'ebbali. Dokita abadde ku mulwadde, omulwadde bigenze bubi. Mwana, simanyi n'amubikira ekisembyeyo ki. Anytime I'm here. Ekya Santos tya Santos naye yawedde ha essaawa ina nze wendi bwekiba nga Santos yalugenze. They killed Santos. Base Santos, abasajja abo mwana bamuse. Shouldn't have done that, Carl. Tebakikoze, tebaali kikoze ekyo, tebaali kikoze mwana. Olaba abadde anyiiga wano ku basibe n'agenda mbu ali ku revenge, lwaki mutunda enjaga, lwaki mukola ki? Kati ye nga detective ate abadde abalumba kikomando bye byamugobeza, nekirabika nti kati ate ekyokutta Santos nakyo kikute wansi ne waggulu. Mr. Bruce is expecting you. He's down at the beach. Mukulu Bruce akusuubira, ali eri wansi ku beach. Kati Bruce ye yagaggawala, yali komando neraba amaka myaka 18 yawumula amagye, kati ali eno diira eyali abakulirayo lieutenant. Musajja wattu nga omanyi ebyensi, yabadde ayiya buyiiya ne Jackson. Yavuddeyo dda ku mulimu, bamugobe, yaganye okutaasa boosi we. Mbu ye yakola contract kumutaasa ku babanda so si kubakola nabo. Ebifaananyi alina byakigagga ebyensusso, ge amaka ga Mr Bruce. Sister Christine atunuulira lieutenant. Abantu bagenda maaso n'okukuŋŋaanya, abakuŋŋaanya ku lwani? Ku lwa Santos eyattibwa munnaabwe gwe balwana naye eyabawonya mu Vietnam nga giwunye. Laba amaka ga Bruce. Ye olwavayo yafuuka ddiira. Tunuulira maka ge, tomubuuza kyakola. Washington, D.C. and Bano bagagga mu Washington abogerwako. in the annual worldwide drug trade, Awo wonna wawe. the worldwide arms trade, is Yasooka n'atunda enjaga, n'atandika okutunda ebyokulwanyisa. Ago maka ge, yali komando myaka 18 nga agawumudde amagye. Bobby, it's good to see you. Oh Bobby, kirungi okukulaba. Siza ekyala, mutuule, mutuule wano waka, wano waka. Nice spot you got here. Pisito gye nasigaza we natandikira, naye ndi wala kati. Michael Ironside, original names. Surprised to see Eastland here, but I am surprised to see you. Bino mbirabye okuba wano n'omukyalo ono, naye mwe sewunyiza balaba. This is his sister. Ono sister wa Santos, bamutta Santos. Eh, mwana, te Santos ani yasanyawo Santo di Santo ani? There's nothing we can do about it. Naye temina kyemuyinza era kikola. In the morning, I go to work. Ku makya nkeera nengenda nkola. The same bar each night, drink the same beer. Era Bobi y'omu yagenda n'akola n'akomawo nga nafunye sente. Era Bobi y'omu yagenda okunoonyereza Santos yafiiridde ki. Ogenda oba togenda? Best. Njagala ky'osinga okwagala kyoba oŋŋamba. Smell of napalm in the morning. $10 million, pay or play. Miliyoni 10 ze ngenda obbawa mufune entambula oba kyemwetaaga kyonna. Zones are going to be the best part. Naga ekyebyokulwanyisa ye paati ejja okuba nga esinga tukufunire ebyokulwanyisa. That's all, McBain, but Awo tandise okumbegabega. get yourself killed. Frank. Frank. The house. You got the beautiful girl. Olina enju ennungi, olina omukazi omulungi. That's in your indoor pool. Olina ne pool munda. Three Ferraris, a yacht, a house in Aspen. Yet when I come to see you, you're sitting in a chair like an old man. Namugaa nzize kukulaba nga nzize okulaba omusajja ali omulwanyi, naye otudde mu katebe olinga omukadde. Yeah. Kyogaa nno singa bakitusiza ku gwe tetwalize. It's a good price, McBain. I'd give you a deal for the old days. Yagamba nti ye kyayagala kubeera wawe, Teyagala muyingiza mbirala. Ebyedda ye tayagala, ebyedda tonyumya. Nzize n'amawulire gange, temunziza mu eyo story yammwe. Ani gwe mukubya? Twala eri. N'agaana. Musajja yabawonya ne bannaye. Nga komando amanyi kyasinga. Oluvannyuma yetuddewo Lieutenant McBain alina ali ne Christine, sister wa Santos eyattibwa. If I do get the money and you go back and all the rest happens, a lot of people are going to die. I know. You still want to do it? Yes. Naga singa ngenda maaso n'okufuna abantu abasinga ne bayingiza mu kintu kino. Bangi nnyo abajja okufa kubanga abantu bange bennina bamuntu nsolo. Okyali mugumu wewaddeyo okugenda ku kintu kino okyakiriko nti nkyakiriko ssebo. Era Christina n'alabika nti akyamaliridde olw'ensonga nti obuvunaanyizibwa bwasigala ku ye ku sayidi ye Colombia. Bakyali mu America. Munne mazima lwakuba nti nno si ki. Olabika tomanyi mumanya mu nsi yonna ndaba gwe wekka gw'osobola okuyamba. Ffe twewaayo nga gwe olina otuyamba. Omugenzi yagamba gwe. Munne n'asala okugenda maaso okukola ebintu bino nga tuli ffenna. Simanyi. Ye tamanyi oba omukyalo n'asobola okulwana. Ate ssente musajja tubambi talina. Ate nga yakwatibwa ku kintu kino wadde bali yabakole. Mwami gwe naye mazima tuyambe naawe. Wanje? Tuyambe naawe. Tuyambe. Lieutenant yamanya tikaakati ate kyetaagisiza ddala wadde obwedda alina ekirowoozo ekyo eky'okuyamba alabye ng'omukyalo ono ddala kyaliko akikakasa ayagala ayambibwe. Mwana muwala yali talina ngeri gy'ayinza kugenda maaso nakulaga kwegayirira kwe eri Lieutenant. So ne Lieutenant naye ng'amanya ennaku yamanya mwana muwala ono alina okuyambibwa. Bakomando yabakuŋŋaanyiza bonna banazikubako abaali mu squad ye. Unit gye yali alimu bamuntu nsolo abaalimu. Thanks for cleaning up. Mwebale kulongoosaawo. Who won? Gil did. You passed out after the 35th beer, but ani yawangudde? Bill yakuwangudde. Ecupa eya 35 kuwakomye, ye nanywa eya 36. Babadde n'empaka z'okunywa omwenge. And still been standing. Bill yoyo mbu yabadde detective baagobye oli. Dokita mukwatire awo. Out on the deck. Sente tebalina bulungi. Sente tebalina bulungi. Bannaye eyo yawangudde naye tegunnamuggwako. Bamuntu nsolo kugenda maaso na kuyiiya pulaani. Emirimu gye badde balimu babadde bagyegigikamu bwegigisi era buli omu yakoleddeyo ensobi emumala okuguvaamu buli gwabaddeko omulimu. Okuggyako Lieutenant gwe basanze ku welding ng'ayiiya. Sidda mu bwa detective. If somebody shot me the way they shot Santos. Omuntu yenna singa yakuba ekyasi era alibadde ne Santos amukuba. I'm in. Mwendi mu deal. And you know I'm in. So nawe kimanyi mwendi already. Where do we get the money? Sente tunazijjawo ezirumba. Sente tebazirina bulungi. Ebintu bino byetaagamu ssente ogenda okuyamba munnaabwe ebingeri gyafaamu abantu be. Abantu be kwegamba okusinziira ku ngeri gye balina okubayambamu kyetaaga babe nga balina ssente. Bakyaliyo mu Amerika naye kati bakoze batya? Wano kalobo ke kambuka ne katwala ki? Era nga katwala wa? Kumbe no waggulu yewali ghetto. Yewali ghetto bali kunjaye. Bali kunjaye. Bakomando batandise okunoonya ssente. Tebalina ssente za byakulwanyisa. Baagala ebyokulwanyisa, baagala ssente zibayamba. Bano bali mu njaga batunda n'emmundu balina. B'Amerika bali eno. Ne baddiradira Bakolombia abasobola okuwaguza ne bajja mu Amerika. Jackson, Jackson, komando. Neekolera gyange. Lieutenant McBain ye takuba gwe kitakwatako. Sirika. Music ali eri toyinza Kumala gawulira kiri eri. Bateekayo emizindalo giri gi ev ne gusekula, tegugunda, gusekula busekuzi. Komando banoonya sente zigenda kukola ki? Zigenda kuyamba kubikwatagana ku Santos, okufa kwa Santos. Mark Bain yakulembedde okunoonya geki gye bagenda okuyambamu abantu b'omugenzi Santos, Santo di Santo. Ani aliyeyo? Ani aliyo? Gwe gwe balumbye ababanda okusinga ogenda okubba sente, basaze bazibbe mubabanda. Remington shotgun, bayina emundu. What the fuck you want? Wagala ki? Sente. Sente. Shit, man, take the money. Mwana, mutwale sente nammwe. That she'll kill a lot of people for a little. Musa abantu bangi nammwe ku buno obusente. Kati singa musanze epipa zino zenkana nansuwa. For that matter. Oh, I get it. Dealers of death. Deal oba togyagadde, ano deal yakufa. Nammwe muleme kunegwayiriza, ate bwegayiriza. Mutwale sente oba muzitwala. King making 3.75 an hour. I pay them $200 a day. Nanyonyola abakozi babasasula 200 olunaku, sente zakola nyingi. Kati singa bamukubidde kasimu nti ez'olwaleero bazaagala, n'asigaza abakozi be. Kati ngenda kujjawo abaana abasobola otunda enjaga nga abo, nammwe mumala gata. Bunch of assholes from New Jersey. You guys want money? Why don't you go after what's his face? John Gambati? N'atandika okuvuma. Bamwagala sente, musoke mugende munoonye mugenda okuzijja. Mumala gagira mugalumbalumba bantu. You gonna do it? Mwagala okikola, mukikola oba muzitwala. Musajja yakolimye nnyo ku ssente. Nammwe mufa muli smart. Leeta wano. Where'd you get that jacket? Jacket ogiraba oti? Ayi, wetwala lwekyagala oba nogisigaza oba otwala neno zisirina nugu yonna naawe. Eno wansi n'emirambo bagibba. Mwana, oba mulimu ki? Luli nabayayirizi mwana. Abayayi be bali wali eri ghetto. Kabebe bazeeyi boolabaawo. Omuwulira mwana, naye mwatwala enjaga yange eyasooka, mwankola bubi. Njaga nali ngireetedde mu Bayibuli. Nga tugenda ku babanda abalala. Okulaga nti banyiivu, basooka tomera mmotoka yo ey'ekigagga. Ani ono? Ani ako? Naggagga, naggagga, twabadde twagala nnyingi buli obwensusuuba. Omanye abantu okujja okunyweza nga todiringangako nabo, muli bawa, muli bawa, nekuula eyaabwe, nekuula eyaabwe, nekuula eyaabwe. Bwe batyo bagenda maaso n'okukola emirimu. Oluvannyuma ennyo kye banoonya ki? Ze sente eziwerako. Laba naggaga beeyita bannyini kibuga, era baba bamukubako mawulire. Kale bayinza otandisa akagambo tycoon ne bamugyaku kantuntunu. Who the hell are you guys? Mumwe baani? Who the fuck I am? Mumanyi, tukumanyi. We know who your wife and kids are. Tumanyi mukazi wo n'abaana bo. I know who your girlfriend is. Manyi ne girlfriend wo. Even know where your grandchildren live. Manyi ne bazzukulu bo gye babeera. You bastard. Musiru gwe, oli waawa? Anywhere you go, someone will find. Wolagawo nanja kuzuula. Like my boss. Screw you. Oyogera nga bosi wange. Nobody is more powerful than I. Tewali mu kibuga munankwatako. The people I work with. Okusinziira ku benkola nabo, Much. toli w'amaanyi. You recall Munich. We tracked down and killed everyone responsible. Ffe tunoonya buli ayina obuvunaanyizibwa ku bintu byaffe ebyabbibwa. Even the Iranians don't fuck with us. Ne balenians banaatuzanyirako. Do with Munich? If you had something to do with Munich, you'd be dead. Ne mutabani we ojja kumanya ebinaabaawo, ojja kuba ofudde. Naye kyemmanyi amukango kangaane no gwe. All my best friends are Jews. I got nothing. Gweyinza okuba aliwo mukwano gwange yanyiigidde, mbulina nkuwa ezisingawo, genda omute. This is our annual fundraising drive. And we would like you to contribute $10 million. Tulina fundraising gye tuliko, naye twagala otuwe miliyoni 10 mu dola. Bank account. Eno ye bank account gye tukozesa kubuuzisa. If the 10 million gets there, Singa zituukayo mu bwangu, if not, bwe zitatuukayo going mangu, to a lot of funerals, omanye ennyimbe including your own. Nga n'olulwokwe luli zirina okwabizibwa. Your brother-in-law Mukoddomi wo is screwing you. Ee, naye agenda kukolako. Etegeeza muko wamma ne bafuna gwe bawayiriza, otegeeza muko yabireese. Come back here, you creep bastard! Mukomewo basiru mmwe! Nagaga bamuleka waggulu eno. Era kati watuusaawo abasajja bakuba amawulire, bagala nannyini kibuga waali ennyini kyo. Real Israelis don't find out about this. Bo balina akawunti gye bakuwa ne bakulekera n'okulabula singa oba tozitaddeeko ssente zino ku akawunti eno, ekyennyimbe kyoba otegeka n'olulwo olutegekeddemu. Least we could do is borrow one of his planes. Yes, okay. Tugenda mu maaso. Kaakati bakomando bano kiki bagezaako kwongera okunoonya? Ogenda otuuka eno. Ha! Kuyiya ntambula nabano babanda baali balina ennyonyi, nabano bagenda bababbe. Escobar's drug factory. Kubanga mu Amerika bamanyi enfo nnyingi ezirimu ababbi. Kaakati tuddako mu Colombia. Finished before it has even begun. Okusinziira ku kyabadde kitutte, mwana muwala ono Christina yadda n'abategeeza nti ndese abantu bali bageza kwekuŋŋaanya, naye simanyi oba najja ne batuyamba, naye nga batugambye bajja kujja, tulina okulumba abayekera. Bagaa nti omukulembeze oli nakyemalira, baagala bagende babeko ne kyebakola. Tugenda maaso ne Mark Bain nga ifirimu Mark Bain etuusibwako Samona Products ne Logeman Sons Computer Center ne Michael Ironside. Frank naye yewadde yazeeyo, yali waki, yali wa tekinologiya yafere kirasi. Where'd you get this? Bino bijewa? Satellite receiver. Eno satellite receiver. You know, with the right software, Afere. I can tie into any spy satellite up there. Naga nti buli satellite yonna eketta ngirina wano. Now, my C-130 is already in the air with your emergency. Eno C13 yange egenda kuba etuyamba mu bbanga, era nga n'okubako etulandinga wonna wonna tusobola okulandinga nga tebatutegedde. Radar control zonna nsobola ozizikiza ezirengera ennyonyi. Mugagga naye ye waaki wa kompyuta wa bupapula. Let's go. Yaferega buferezi. Tugenda. Ennyonyi babbye empya, ono agiyiga buyizi, abatwala ali katabo. Rotating beacons, navigation lights, Otandise. Propeller area. Clear. Otandise. Port ignition start switch. Switch agirabye, agirina. Eh, ekola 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 ejakaya kikyo kirabye. Nze naga nsoma obutabo nenzivunula. The last time you flew one of these things, huh? Dalton, I'm not joking. Sizannyo gimanyi bwote weyagala otutta. Kati nkole ki? Nze nvuzi aliwo, kati nkole ki? How long? Kati 18 years? Bbanga ki lwoludde nga totulako ku nnyonyi? Myaka 18. Tekale ano tekinologi ng'atandika nga I guess no sense in asking the tower for permission to take off, huh? Kyesimanyi ngeri ki gye basaba abantu engeri gye tusitula oba gye tulandingamu. Gwe situla bali ate betwamaze dda. Nancy, should the gross takeoff weight Baabano bagenzi bagenze mu Colombia kugenda kuyamba ku bantu ba Santos yasanyizibwa. Ogamba omanye ennyonyi eyo, naye gwe tutuleta emitana kati vuga. Those bags of coke? Akagicamula nkamaze, kati ngenda kwetegera akalu. Lindako, lindako. Ebintu by'amajje biba bizibu nnyo, ebintu by'amajje biba bizibu nnyo. Yamanyi wonna afiirawo, tomuletera sitole. Birundi era ono bannanga atya okufa mwana kyekyo nga basooka bagisitula nga beeyongerayo, naye nga basitudde obuyambi bwonna bwonna obusoboka okusinziira ku sente ze baafuna. Basitulayo ennyonyi, ate nga okusinziira ku pulaani obuyambi obulala wali wasituse dda mu bbanga nga bwagenze dda. Ennyonyi endala ezaali zirina okuyamba bagenze bagagga babbye babanda abawera. Tugenda maaso. Ogenda okutuuka eno. Abakolombiya Magye ga gavumenti tugalengera, security eri guruguru, kumba bayekera basembedde ab'omugenzi Santos era nga sister ye Christine kakati yali mitambo yoyo. Tugenda maaso ne Macbain okuva mu KB Videos, tusibako Samona ne and Sons Computer Center. KB Videos jingo nga bulijjo bali eno abakola emirimu bakola. Omanyi waliwo be baali banyweza ne babaleeta ne babasiba eno. Kati abamu ku be banyweza abayekera baze bagamba, abantu baffe temujja banyweza mutyo. We're flying into Colombian airspace. Katusembedde mu bbanga lya Colombia, Colombian airspace. Omugenzi yonna afere akola ku kyokukyankalanya satellite n'atandika afereyo waabo papula n'atandika Yabasinga obugagga awo afere. Ah, gwe no gwe kiki kiki? Nze nawaga okukwata emirimu emibi. Tebatandika obakoleza enjayi kye baali balima abayekera. Ha! Ha! Omanyi kye bayita emundu naleeta lugezigezi. Ha! Omanyi kye bayita emundu? Ha! Kati laba emundu, kati laba emundu, laba emundu, laba emundu, laba ekintu, laba ekintu, laba ekintu, laba ekintu. Mucaka, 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 mucaka. Bana balina buli mundu z'Abamerika. Kiki kino? Mucaka, mucaka, bagiyita jawo story yo tejamingira mu ntabwe. Tugenda maaso. Gwe kakoze eki? Is that ground? Linda, linda, linda. We're flying too low. Something's tracked us. I better call my guys. There's an airbase 400 miles north of here. Something's headed our way. Kampite bannange bajje bagire mayiro ntono ze bali wano. Two, Red Dog 2. Red Dog tubaabo bayise. They just went off. Ye obuyambi bwaleese bwanyonyi namba fere namba. Three F5s closing on you. Yingini nya Boeing. Clouds. We bali bakizudde bayinza okubategeera kubanga lw'ennyonyi zizuuse ziri mu bbanga ez'Abakolombia ziizo eziri ku bulinzi bw'ozinyonyola bunyonyozi mu Colombia okolayo ngaani obula otya ku radar control ne bakuzuula ng'oli mu katundu ng'ako. Delivery van, this is Red Dog 2. Don't give those F Balinabo MiG emu, Red Dog 2. airspace. 10-4, Red Dog 2. Red Dog 2 ye MiG gye balina. Is S211 Ono yawa pulaani Michael Ironside ye Frank. or if we're intercepted. Kagezi munyu ye wakapaafu emirimu gye si gyakukaayana ekyo. His father died in Vietnam. Naga ntotya mwana oyo yavuga MiG, kitaawe yafiira mu Vietnam. Afande yogerako naye oba ogamba nkulimba okakase. Red Dog 2. This is Lieutenant Robert McBain. What division was your father in, son? 101st Airborne, sir. 101st, the Brave Division. We're all that's left of the 143rd Ranger. N'amubuuza kitaawe division gye yalimu, n'amnyonya division kitaawe mwe yali nti yali nnungi nnyo division eyo, era nawe njagala okukolenga kitaawo. Lieutenant amutaddemu eyo bagiyita morale, amutaddemu morale akole emirimu n'omutima gumu. Delivery van holding and maintaining. Heavy hunt, Red Dog 2. Red Dog 2 ngenda kukolera emirimu bulungi nnyo, teri abakwatako. Tudda mu mundu, tudda mu mundu eyo eyo bongedde okuleeta zi APC. Laba emundu, laba emundu. Gwe gwe nange mpaamu. Wulira ekintu, wulira ekintu. Gwe bannange, bannange. Kakati eno ennyonyi yo kwegamba okuva lekiri nti mulimu afere, tomala gagira balaba ku radar control, mulimu afere. Kumbe MiG zino eziringiriza ey'Abakolombi ye baguddeko. Wano wedda ewali firimu, wedda twetooloola tuli eri wano wedda ewali firimu. Turn to heading 262. Proceed to and land. 262 mmwe baani? Over. Neyefuula mbuzaabuza kano kafudde, tesobola kwogeza kafudde. 04. Put the plane down. Musse ennyonyi wansi. Over. Do you read me? Tia ndege chini. Wanasikia? Limu. Lieutenant McBain aŋŋambye nteeke endege wansi, kati alaba sigitaddewo. Limu ku mutwe. MiG esooka y'Abakolombiya. Lieutenant McBain akoze ye bw'ati. Omujaasi kye bayita okugulawo olutalo tatera kunoonya mpapula ku kyo. Kasita kiba nga yalabye kyetaagisa wasumululira. Nabano olwawulira ekigudde ku nnyonyi yaabwe nga tebakyagiwulira, MiG zino endala nazo ne zaagala ziye zinoonyereze. Ennyonyi egenza okunoonyereza kiki ekibaddewo okusinziira nga baalabye. Baalabye nga alabika luwo ennyonyi esalinkiriza bo ababadde aba MiG nga si rada gye bakozesa. Akali basazeewo bajje balabe ennyonyi yaabwe kivudde ku ki okuba nti etuuka ku ekyo kye bawulidde. Basembyeyo okuwulira nga ayina gwa baakaza naye ate okuddamu okugira nga tebagiwulira ku sigino. Okwetegereza nga ekubiddwa. Kati balina MiG eyaabwe Abamerika yeeno eyazze nayo okukola ku lwabwe singa abawaliwo aluleeta. Baafuna ssente zonna. Red Dog 1, Red Dog 1 closing in but still out of range. Just hang on. If he doesn't get here soon, we'll be dead meat. Bamaze okitegeera nti balengeddwa. Era waliwo abaagala obbakuba, kumbe Red Dog 2 eva emabega. Turn, prepare to engage. Zino zaagala kuba eri ekulembedde Red Dog 2 yeva mabega ejja ate erumba zino ebbiri MiG. Ezaagala okuba ey'Abamerika. Arm aircraft, full ordnance. Arming aircraft, full ordnance. Erina kubwa bukubwa kubanga si ntuufu ennyonyi eyo. Don't fire too soon. I have a look! Fire missiles! Ne baweereza obukompola bwe babuyita bu SAM, special anti-missile, nga bulina okusooka bukuba ennyonyi eno erabise okuba nga eyingirira eyinza okuleeta obuzibu eyo. Babuyita bu special anti-missile SAM, bugoberera mukka gwa nnyonyi. Kye yakola omuyayi n'agizikiza ennyonyi, n'agizikiza. Kati obukompola obuba tebukyasobola giraba kubanga bugoberera mukka, omukka gwayo babuyita bu SAM. Takyasa bulungi olw'ensonga nno buubwo bugoberera mukka gwayo. Kasiteba nga ezikidde ne bufunayo olukakka, ne bufunayo olukakka. Ate ye bw'alaze yagenza okuzikiza eki, bwe bufuna olukakka buba buyambibwa bwe bubulwa mu lukka, n'agikoleza n'agiwugula ne bweyongerayo ne bubula. Agizikizza eringa kipampagalu kati. Kyokka kyekibumalamu amaanyi kasabulwa olukka lw'ennyonyi babuyita busaamu special anti-missile. N'alyoka akola ku kyogikoleza buto. That's it for you, Borzov. Badde mpedde. N'alyoka dda mu nsiike. Simanyi oba bubaweddeko abasindise obwasoose. Bakyagenda maaso n'okunoonya ennyonyi eri, naye nga Red Dog 2 egezaako kulwanirira Red Dog 1. Basi. Ha! Hail from above! Hail from above. Basi. Okudda eno. Okudda eno. Ha! Eno kitokota si kisaanikire. Abayekera batamye. APC zikola omulimu naye ssebo balwanyisa maanyi kubanga bamanyi kati tebali bokka. Eyo wacha kerere naye omusajja wakusoona bye tebikyakola. Ha! Ne bannaffe nabo balabika nti bali wala nnyo n'okusemberera ekitundu kubanga baali balwanira bali baagala bafune ku kyangaala obuyambi buno ebulina okutuukira okusinziira ku pulaani n'abano gye boolekera ate nga ali emmundu ekyakaaba. Waliwo tanka eremesezza. APC n'agirumba ne grenade gwe tufaafaagane. Ku lwa banne ye bw'atyo walulwanye. Tugenda maaso. Laba obuyambi. Laba obuyambi. Eyo yennyonyi. Akwata pesa limu. Kwata eryokubiri. Eyo. Eyo ayambye. Ayambye. Anyiganyiga bupesa pesa bwawo. History n'akolebwa. Era abayekera bagenda okulengera nga akabonero ke bafunye kalagira ddala nti aa MiG yesoose MiG. Abayekera tugifunye tugifunye. Naye era temubulamu bagenda naye amafuta gaayo tunaagajjawa bannange. Naye angwa mangu nnyo Christine agenda alaba obuyambi obutuuse munnange kubanga okusinziira ye we yaleka nga bamutegeezezza ddala ddala baali banga be bannaffe beebo batuuse Abamerika kale banoonya abasigalidde. Abalala banoonya abasigalidde, abalala kugenda eri kulaba endege ekikoze. Abawanika bawanika afande nti ani nno abadde ki balalu n'azinga. Kati bamala okubako ne bebakubye nga batandika okufuna ku byambalo naye nga kye basooka okunoonya ani asigaddemu akalamu. Kyekintu kye basooka okunoonyereza ani asigaddemu akalamu. Tugenda maaso. Boeing ebeezaawo nenva mu ndege. Obwedda alinda alaba waliwo emiwunyo emirala gyonna Asobole okukola ekiddako. Nyonyi namba ye ereeteddwa buyambi okuva ku ki, ku katundu akakasente kali, obuyambi obwali mu Vietnam. Omugenzi kyeyakola, emikwano mitono gy'osanga ng'oli avudde mu nsi ate abantu be ne bayambibwa. Tetuganye gye bali, naye kyenkana ki? Ennyonyi balinga kwegamba be bazikola, kumbe babbi enziba ezisinga, saako n'afeera eyabeyunzeeku Frank Michael Ironside. Thank you, sir. We're gonna unload the C-130 fast as we can and get you out of here. Begging your pardon, sir, but Kati C-130 tukyagyetaaga, naye tuli ku kindi, sebo. It's going anywhere, and Eno terina weeraga. Nze mbadde njagala kusigala. We'll get you out overland. I'd like to stay, sir. Nja kusigala, ssebo. Idea. Kirungi ekyo. I'd like to stay, sir. Nze nja kusigala, ssebo. Awulira naye agala kulwana kuba kitaawe yali musajja balwana mu Vietnam. Kale kale, webala, fande. The rebel army waits for your orders, sir. Munnaye, abayeekera balinze ebiragiro byo, ssebo. Lieutenant lyeddala lyaliko, lieutenant. Fives are on their way here. We got 19 minutes before this whole. Tulinayo eddakiika 19, aliwo ennyonyi ezijja. Afere oba abizuula atya? Find the stingers. Bwe naawe genda owugire mulabe mufune Stinger missiles. Left. Not enough to fly, sir. Olinamu ku mafuta? Si mangi, naye gasobola okukola eddakiika ezo zagambye mu bbanga wano. Light the candle. Kati genda oyiye otuleetera ennyonyi ezo wano ezigezaako okunoonya nti aya fande bazireete. Abaana abalagidde mutegeke Stinger missile, ozimanyi, linda. Where's that damn barf bag? Zero G is nothing compared to close-up walking. I'm gonna blow. Ze ezo bazirimba ezo nozitwala gyoyagala. Ezo abajjayo obuyambi bajjayo. Bano abasajja abazze bakugu mu lutalo. Bamerika ate banazikubako nga unit yaabwe yali yaba muntu nsolo abava mu Vietnam nga bakola ki, nga bemulugunya, naye naye tetubuse nnyo. Eh? Kuti byenkubi ebyo Vietnam 30 mbanwanye. Missiles and Beebo. Kaakati abagenda ku Stinger, ekisesa mbu nazo zikyali mpya, tekinologi gwe zikozesa bakyasoma musome, kyokka nga wali agenza okuleeta ennyonyi ziri. Our receptor to launch tube Ono flame. yabasomera okuzigattagatta nga wenaagula eriyo ey'amasannyalaze, eya TV, obaka eriyo nga kakugattirira kati. Next battery pack. Red warning light should flash. Stinger missile. Omwana taleese mangu. Olowooza ezo zisobola okumalawo abayeekera bonna we bali wonna we bakuŋŋaanidde wali? 84695 stick. Zizo Stinger missile. The trigger Stinger missile. Should flash. It's not flashing. Ain't got shit. Eh, eh, teyetaaga kuba kimyanso. Kyemulina okukola obutabasika asoma. Jamming circuits off. Kano ke kalina okulaga wendi ke kaakati ennyonyi eri bagira bulungi nnyo, bagirengera. Connections, make sure the power switch is not on. Museeko switch, zijja bakanyuga. Mazo bayita ziizo. Zatuuka zirengedde MiG target, MiG ne zigikuba Stinger eyo gye bayita Stinger missile, Stinger missile. Obwo bwonna buwanguzi, ssebo, mwebale kujja. So nga buli lutalo lwe luggwa, munnange, buli side ebaamu okufiirwa. Where'd you get the car? Motoka ogigyewa? Bagambye nno ndi wano kugenda maaso nakubuuzibwa oba temwagala kutuula mulekeeyo. Kati Amerika bano baddidde obubbi bwabwe babuleese eno, tebaagala kutambuza bigere, amamotoka bagafuna kubaako mu kifaananyi wano nga tutandika olutalo. No, say revolution. Balina abafere, balina abanyozi b'obulago. Confidence. Laba wa kamera, totwemulirako, jangu wano. Nti okay, naye komanda abadde atandise obulimu bwe obulala. Hi. Dirty half dozen. N'asooka recording akawa ka half dozen. Just a minute. Mulindeeko akadakiika. Eno no botayi tejja kukola eno. Kakati kiyinja kwagala kano akalala kano kekajja okunkolera kano ebyekigagga. See them now before the dinner. We might make. Ssebo owekitiibwa, bakulinze eri walyanguye ne tujja tumaliriza. Oyogereko eri abantu, omanye abamawulire bazibu. Kajjukira nti Omumerika alina okubaako nekyayogera ku lutalo oluli mu Colombia. Era nga bannamawulire baagala bamanye kiki ekyogerwa ku nsonga eyo. Press conference. States, you have 5 minutes. Mr. Rich. Dakiika 5 okwogera n'omukulembeze. Bojorquez has accused the United States of invading Colombia. Seba, mukulembeze wa Colombia yagambye nti nno ogenda maaso n'okuweereza amagye muwambe e Colombia. President Bojorquez claims he has proof, which he'll be presenting to the UN Security Council. He's threatened to take over the U.S. Embassy and hold America. Yatiisizza nti ekitebe ky'Abamerika agenda kiwamba ekiriyo. Loss of American life Tetukkiriza kufa kwa bulamu bw'Abamerika kufiirwa tutyeyo. or violates the sanctity of our embassy. I, for one, will consider that an Era singa agenda maaso n'okuzanyira ku kitebe kyaffe, nange nakirowoozezaako dda nti ajja kukolwako ng'obiza bulagira kibooko akuba komanda we eyalemereddwa. Mukulembeze yabadde asuna komanda ye eyadduse. Mercenaries. What a pleasure to see you. What a pleasant surprise. He was the commanding officer in charge of guarding your factory, Al Nahin. Gano gazitowa kyenkanaki mercenary. I don't know who attacked him, but few more moments with the Twabalumbye naye nga bomanyi munaye waddiridde anyonyola ba mercenaries, lekeraawo, bano tebakola, bano tonyumya maka g'obukulembeze, ba mercenary bakolere ebyo, wulira. Sit down, President. Tula wansi, pulezidenti. Mwe temusobola. Kiki ekyo? Mercenary tannakkiriza kutuula ku bitiibwa bye, ne mercenary tannakkiriza nti agambye pulezidenti atuule n'agaana. Americans do not want another hostage situation. Ffe tetwagala kumanya byabasibe, nange si bye neetaaga. I scared them pretty good, no? Okutoloka kwegamba nakyo kyalibadde kirungi oba kibi? Powerless, powerful people in the world. Mu bangi benkoledde You ab'amaanyi give them a legitimate reason to mu nsi yonna bampuliriza. N'asooka atuula. would do that. No? You cannot talk to me like that. N'aga nti ssebo, nze njagala ompulirize, otuule, toyogera nange bwoti. Told me the same thing. Ne pulezidenti yasembeyo yaŋŋamba. I still send him flowers every day. Buli lunaku muweereza ebimuli. He lives in a big white house. You can't miss it. Abeera mu White House enene. It's right in the center of the cemetery. Ali makati ga cemetery mulimbo. Charge. Kati gwe ali mu charge. He must be wiped out. Olina okimanya nti omukyamu alina okusanyizibwawo. It's for helping them. Era okubayamba Very dear. kyangu nnyo. Nze bw'oba oganye okukolagana nange, mercenary bwagamba, kati oba muwukiriza muwuliriza nga akolera ye ateesa n'abakulembeze, tomutiisa ebyo. Kati oluvannyuma ennyo tulengera ezimu ku nnyonyi, ennyonyi ez'amagye. ¿Qué es eso? Babalumbye ba mercenaries. One, two, abawererako ddala atunulira. Yes, okay. Alo, omusajja yabitaddemu ssente, omusajja yabitaddemu ssente va kubiri nga zijja nga zibokyayokyawo nga zibookya, abakafiiriddemu bakafiiriddemu, abalala nga bomanyi olyagala genda nanteye. Olyagala genda nanteye giwunye, naye agamba sigireka, nezolekera nezigenda nga zimaze okwokya. Zayuliza side ndala eri, ate bano batuukira side eno, batuukira eno. Eh. Eh, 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 eh. Ha. Olengera ebyekinnamagye tanayambala uniform, naye waali ye yatandise dda okulaga kyali. Mujje muyambe, waliwo omwana wuno aguddayo azirise. What's the matter, man? What is it? Kikati gwe gwe dokita ki? Her rib cage is crushed into her lung. She's in shock. Well, can you do anything for her? Can you help her? I'd have to. Osobola omuyamba okugjako nga musazeeko katini n'afulumya kasaayi. She's gonna die if you don't. Ajja kufeera bw'otakikola, musawo. Just do it. Yalina wayagala omubaagabaaga musale. All right. Give me kale and a tube, any kind of tube, anything hollow. Anaina katyubu awo kenjagala okukozesa, ndabe nga Will this do? Kano kanaakola katyubu kano alese bayiro. All right, hold her. Keep her windpipe clear, chin up. Hold her head. If I nod, breathe her. Right. Here we go. Wengira wano nga gwe ogira nga omugezaako okumusisa nga ssa wensala wano nga n'akasaayi okayiwa katonotono, ate asaze nnyo, odduka ki? Look here. Keep the windpipe clear. Bamumanyi bajanjaba batera okufa n'amaanyi ga Katonda. You ain't going nowhere. Okusokonkola tekugenze bubi, okusokonkola tekugenze bubi. Looks a lot different down here on the ground, eh, Flav? Kirabika kati anjawulo kyetuliko wano singa tubali tukyusiza mu nkola nga bukyali. Abantu bano batemu nnyo. I'd like to stay with the wounded. I think I can help a few. N'alyagadde ensigale n'ab'ebiwundu, ndowooza nyinza okuyamba n'enzijanjaba kubanga obujjanjabi tebalina basawo bamala. Use your help. Thanks. Obuyambi bwo babwetaaga, sigala ng'ojjanjaba. Basazeewo batandike okukola emirimu gyabwe nga basobola, naye nga basemberera obumu ku butawuni balabe eddala ddala enneeyisa y'abamagye bali yeeyisa etya, beeyisa batya. Ate balunzi mwattu, gwe gwe nyindo ndaalo gwe. Kantini ogirengere bagiwandiika oba ozannya, mulimu abatuuze abakoowa. Gwolabyeko ku mukazi ono, sente zikolebwa sinnamulabako, tanakitunuulira. But you haven't even looked. Naye tonalaba nayo. Really wants to find her. Twagala omuzuula. El presidente. Omukulembeze ajja sanyuka omulungi. El presidente is a piece of shit. Omukulembeze n'amuvuma n'amufuula akantu akalala gwe. Anyone else think El Presidente is a piece of shit? Waliwo omulala alowooza nti omukulembeze afuuse akantu akalala? Muzanyazanya wano, kumbe bakomando eneeyisa eno yonna bagirabye. O bwe mutyo ssebo, mmotoka y'amagye abakoze effujjo yeeno. Omanyi munaye ebintu bino ebyokkaana, omanyi teri mujasi atya bya mujasi munne kwe yateeka enninya kwennyini n'alekawo obubaka kiro 50. Michael Ironside ebyo yali asinga okukola nga bakyali mu Vietnam, yali abadde afere gye bava balekayo ebyo bo nga bagenda. Tugenda maaso, tugenda maaso, kigire mpola, gira mpola, kigire mpola munange. Bamuntu nsolo batandise, batandise. Jackson, Steve James, bas batandise ezimu ku nfe zirabika nti nzibuzibu nkalubo. Kakati batandise okulumba ne Kristina ategera bulungi enfe ezo. Omanyi enfe enkalubo Abadde azze ajeyo ebya ninja. Wano tebaggalawo bya TV, tebaggalawo nti okay, tugenda kukola ku kyakkuba mulanga ku TV. Where are the soldiers? Tuli bajasa, abajasa bala bali ludda abakuuma simalabawo bano. Come on! Kale jangu otulage bye twagala. You too. Tewenyenya, sigala ng'otambuza ebintu byonna, system zitambule bulungi. Michael Ironside. That sound like Lieutenant McBain, Bobby McBain. No dogs, guards. Too bad I can't see the future. Can't do that. But I can give you a detailed map of the area between here and the palace. Ebintu bye bya pulaani. Ironside ne Bill naye yakomyewo dda mu kikomando, teri muzanyo. Tulaba McBain okuva mu KB Videos jingo nga bulijjo ekutusibako Samona Products ne Logeman Sons Computer Center, era ng'egenda maaso. McBain. Huh? Give me that. This detonator is impact activated. Kano ke kategulula wano, olaba. A sudden stop could set it off. Amulaga tajjaako, okay. Secure the steering wheel. Pull the pin. Get out. Got it. Let's go. Okitegedde? Ndikitegedde. Ka ngira nti agambye nkalekako, agambye nkajjako, agambye bakalekako, naye nja kujjukira. Muy buenas noches, señor Molina. ¡La barrera! Ha! Checkpoint. Turn this thing on. Aya, teekako kwogera eri ggwanga. Hermanos colombianos, Bannanga abatuuze bakulembe Abakolombia. A few years ago we used to have free elections. We used to have newspapers that weren't afraid to speak the truth. We had judges that weren't afraid of the criminals. Emirundi gye bazze nga bakyankalanyizibwa mu bululu, amawulire agadde gategera mazima, 80% byonna abyogerako. land in our country. Our children chew coca and their eyes glaze over. Abaana baabwe engeri gye bazze bayisibwamu, engeri gye bazze babonaabonamu, bagenda maaso n'okwogera eri abantu eno gye tuzze. Abasanyuka bali mu kusanyuka gye tuzze, abali mu njaye bali mu njaye. When Santos, my Ba mercenaries beetegereza. he was gonna do, I begged him not to. I was afraid. But Santos was also afraid Buli kulaajana kwonna n'Abamerika bennyini nnyini and that had no hope, bibatuuseeko. that had no Santos yalwanirira ku Bamerika, naye teriwadde muntu yenna asazeho. Gavumenti eganye tuyamba, bannange, n'abantu bennyini baganye okuvaayo tuyamba. God. Now we must stand Abamerika ne bawulira. for ourselves. Santos yagenda mu Vietnam ku lw'ensi nga Amerika, naye tuli eno tufa anze abansasula gye tugenda be ba mercenaries. Help us. Join us. Mutweyungeko abasobola. Just Balina TV gye bawambye kwe boogerera ebyo ey'eggwanga, wali buli kimu kigenda mu maaso, bongedde okufuuka ab'amaanyi wale. the lights, stop the water. Naye ng'oli omukulembeze tamala gabikkiriza, olwo batowambye ye era mubbiisana. People are power. And we are the people. Bantunda TV bonna bonna, abantu ensonga ne bagifuna. Eh, nkyayogedde kyekyetu tufune alina okuwagirwa. Abamerika ne bawagira abantu aba bulijjo n'Abakolombia ne bagenda mu maaso. Abagenda mu maaso n'okunoonya engeri gye bawagiramu. Ab'amasanyalaze bagekyangisizza, amasanyalaze bagagyeko. Eh, bantu balina empagira gye bawagira, gwayo girabye. Hey. Mu Bakolombia ne bakola kye bakola, abawagira ne bawagira ne bakomando bagenda maaso n'okukola bye balina okukola. Bogota kyekibuga kya Colombia, Bogota. APC ezo Sasa ba mercenaries nti kale Kaakati twagala tulabe engeri emirimu gye gigenda okutambulamu. Bo tebibakwatako. No, stay. Gwe sigala musege bagenda gye kutwala. Bwangambye tugenda. You ready? Pull the pin. Sikapini tugende kola. Kakati balumbye. Bo baagala kukola kyabwe. Bo baagala kukola kyabwe. McBain baagala kukola ki? Balumbye amaka g'omukulembeze. Buuka musobola fande gwe buuka mu bano basajja batatata wange. Taata ye yawona Vietnam ate ne bamutira mu Colombia. Kino kye kyandeese nfa nabo. Njagala mu ddiiro. Tenanti n'abuukamu omwana n'alemeramu. Ha! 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 Omanye olutalo oluwagirwa n'abantu lulimu n'abantu ba bulijjo. Yekera n'ayingira laba ekyuma maka g'omukulembeze. Get that. Over there. Bannange. Ha! Eyo. Eyo. Bannange. Baganda bange. Wali emundu. Hey yo. Bakuba bya bakuba byonna. Naye omusajja ali ku 14 alemye. What's going on here? We're under attack. Open fire. Tulumbiddwa, open fire. Yes, open fire. Open fire. Aganye. Kama unakataa mimi namaliza wewe. Acha mimi nafanya peke yangu. Onkubira kyafanda abantu gali nali nange gwanga lyange eri. Munange lutalo lutera okudda ku bikukujju sometimes. Tugenda maaso. Gwe. Gwe. 14 yakoze ekyekola wali. Kaakati tunuulire ekiddirira. Kyebasinga okwagala kuyingira munda ekikyali ekizibu. Lieutenant omanye olutalo nga n'abantu bayingiriddeko ab'emiggo abaki. Tugenda maaso ne McBain nga efirimu okuva mu KB Videos. McBain etuusibwako Samona Production and Mansanzi Computer Center. McBain Stinger missile guwozaagala wolagira afere. So far so good. Yekikomye okugenda ewala n'okweyongera okuba obulungi. Effective immediately, I have ordered the Treasury of the United States to begin printing a new form of U.S. currency. Kati alina Abamerika bagenda maaso n'okwogera ku nsonga y'emu egenda maaso mu Bakolombiya. In green, it will be printed on red, white, and blue paper. Okusinziira ku nkolagana gye badde balina n'Abakolombia bano, bazudde nti ddala obukyamu bwali banga omukulembeze ono ddala ddala waliwo ebyetaagisa babeeko ne byebakendeeza ku buyambi. Mercenaries bali mu tanka, beebyabwe balwana byakitendeke. Kati ogenda okuvayo ku tanka. Internal Revenue and Law Enforcement Scrutiny. How much longer? Tuddako ku Pajero yiino. 2 hours, depending on the roads. Is there an airport anywhere near here? There's a small airport about 50 miles away from here. You get Omanye obufu obusinga okubeera obuzibu buba bwetaaga bajagujagu, APC mercenaries, mercenaries omulimu gwabwe ba mercenaries professionals. It'll be good to eat some nice food for a change. Ebyabwe bibakolera mu sente. Alto, están detenidos. Ya, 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 ya. Ha. Babadde bagamba banoonya balabe wabe bakyusiza okusinziira ku mbeera, so nga eno waliyo abakyanoonyezebwa. Laba okuwambibwa. Najjayo caliber 357 lubanto. Ha. Ensi eno, ensi eno. Eh, eh. Ah, ah, wacha mimi natupa sela. Wacha mimi natupa sela. Kasita osala eddiiro ng'odda side yaabwe. Ha! Stinger missile. Omugezi n'awulirayo ekijja. Kwata wano gwe male okulaba mukama wo. Yakkiriza dda musajja w'otuukirawo tewatuukika. Ye bulijjo akimanya lyazabwere tamala gatuukikako. Nga yabadde akuuma awasemba. Ago omusajja yanyamba gwe wamusanyawo nga ndaba ku TV. Ye kyekyasinga omuleeta okuyingira mu ntalo zino. Musajja yamuyamba mu Vietnam, Santos, Santo di Santo. Oluvamala omuyamba, waliwo akatundu akasente akaleetebwa. Kakati wano n'alyoka agatta ndi ye kati wano ebbanja liwedde, omugenzi gyali awumule mirembe. Gwe obeera omujulizi. Kajjukira aliwo abalwawo okukkiriza singa embeera eba etuuse mu ngeri ng'eyo. Ogenda okulengera eri bannaffe abasitinga kyeyakolanga ajjayo enkofiira okulaga nti waayi omusajja enkofiira ye eraga nti buli ngeri abadde agenda maaso n'obukulembeze. Yiino kabonero kamaanyi akalaga kyamumaliriza obuwanguzi ne bamanya buze. Kumbe waliyo amagye agatanakkiriza nga gavudde eri mambuka aga Colombia nga go kye galina okukola kusaanyawo busaanya buli muntu ali mu kifo kino. Akanyonyi akasoose genda okulaba kajja mutaka alimu alina gwaleese. Kumba aleese Saabaduyi, abadde Saabaduyi gwe batunuulidde yekka gwe balinze obwedda, naye nga zino ezigenda okusaanyaawo nga kyengedde zizino enwanyi gunships. Yo Amerika agiyita gunship chopper, eyo ennyonyi enwanyi eyo. Bano bali kamatalisi bamusanyukira Christina, naye buwanguzi bwereere. Takkiriza nti ku lwa brother we asobodde okuba nga atuuka watuuse, wadde kuliko n'abano mikwano gy'omugenzi, naye nga kati ate si kyekyo kyokka. Manya manya aliko wabayita. Kale nogenda okwetegereza obulungi obuwanguzi abutuuseeko, naye nga bumanyi akanaafa tekawulira ŋŋombe. Abasajja ne baleeta ennyonyi ezijjudde ebyokulwanyisa nga banoonya kimu, tutandikira wa? Ako kokka kalina okunyiga. Bagamba naye nedda, bano abantu be bannaffe. Kiragiro kibadde kirala, naye tusigadde tuli bamu, katukkirize batufuge, tewali kyakkola. Owa Stinger naawo nawo muwonye, naffe ne mutuwonya okuba bannaffe ebipapajjo. Bwetyo bwegenza okuva mu KB Videos, ebadde manyiddwa nga Mark Bain, era mbadde Jingo nga bulijjo, ebadde kutuusibwako Samona Products, Enolegeman Sons Computer Center. Mwebale kujja, mweraba.